Kali, mwebale kutugoberera agange nze bwasomana muri mtaje musinzi ya nsubira je muri bulungi mwebale kubera yo. Mabuza ako ni mbatumira ko. Kade kaba kabyansi reloaded. Kambuze ku muntu omyeka bakuita Teddy Namakula. Nkubuziza muri yote. Naba sigade matumide, mwena bagoberde byansi. Comment sibade nyingi about show yo musezi mwebe. Magandazi mutade ku pressa banange ne mutabukira Poliisi twaga mwagala babya kwende bisigadde tutobudde ne twetegereza ensonga zino nokulaba hawe kanigabole ekisoka kya byonna ensonga zino za magandazi de byansi tezigenda kukoma yo mwazira bye zigenda kuyongerayo paka abo bubinza abekwerinda waliwo ttiimu evuddeyo okugezaako okutuyambako alabikenti omuzenga guno ate tusogwere mnetinga mbitu ndibafa so twagala tuongera okugenda mu maaso era mbasubiza nja kudda wano nga kuleta ensonga za bamwebe banyinyonyola ekyabandiisa n'ekyandiisa ebikyafu byonna bajja byogera tubirinze next musheri w'eddaka mu gwe omwaka tebijja kuba bijja kyekyo naye naffe we take time ne tugenda mugende muzamugwanagana mukya owaya akaddeko nogwa waika ngendeko mu gym nange gym ngemu konfunemu kumanyi ngumi wetuko solo kubango fafagana nayo era bwe tujalambe ku episodes ezimu mbalage ku kumbera ze tubera mu ngandi mu gym ina bitero ku gym ngira ku perfect gym ngendeko ku ile mitu ya otukeyo ko anyway wala be bibera yo che kisimo ku ile chikulu self defense njiga ntia emisindo jwa jitu sotuko otia amanya gwetika abantu gava wane bisigadde ensonga zolo kubanga zitambula ate nga teziriko yadde ekigaana so mbasaba okutwamutegeeza ate mulabe ensonga za gimmick bwe zifaana ekindeseko leero nzize mu gimu ekindese njala kukwatula ofcourse nga buli mulimu yonna okujja mu gimu nezijja nekolako njagadde okubalaga amaanyi gyengajja nga nekugamba emolesikinga okugenda ku basezi bwekka entalo zirwana omu I don't know if you want to know about some of the children and missing a miracle change. And that you can get your own name for a reason. So, I'm going to go to the house. Can you get a little bit of a
Ndaga security. Okuva ku nsonga z'omuze security yetaaga teri agaanye. Era nange nandyagadde mbe nayo tujja kugifuna. Mu bbanga etali awo tugenda kwefuba tube nayo kubanga yabadde eneesa ebizibu. Naye ng'obuddeyo kya security olw'okuba nti ya pay tefunika. Ebiseera byange ebisinga mbalina okugyako mu gyimu. N'enjiminga mu poliisi okubanga nange nfuna self defense. Ntuka okuba ekikonde nga nkikuba kisituka. Ntuka okuwanaganamu nga nenwanaganamu nga bitegerekeka. Kubanga oosi tomanya kiba kigenda kukuliya n'ebiddako ensonga teziba nyogerako. So n'olwekyo ekikolagana ne security tujja kugifuna naye obudde obulina okufunako ng'omuntu. N'ojja mu gyimu. N'ojja n'osamba nkoko, n'ojja n'owangamu, n'osula ku zito, n'osula okubeera free kubanga essaawa yonna oba osobola okufaafagana n'abantu. Kati tosobola essaawa yonna za swedi. Oba olina okufuna eka gyimu omutwalo oba ebiri nezijja ne zikubeeramu n'osobola okubanga okola ebintu n'ebisoboka nga bitambula. Kale n'oba ekitabo ekinenga ensonga jja zikwasaganya, zikyuta ejja kujja nga ne gyimu bwe njidukanya yo ngikola bulijjo kubanga si nzibu nnyo kola ki kubeeramu n'ensobola okubanga mbeerawo. N'ogula ebinywa by'amagulu si ge manene matonotono. Naye ogenda okagolola saako omukono nagwo n'okolaakolamu n'ofunamu ku maanyi. N'otuka okunyola omuntu ng'omukwata n'omukuba. Ya, ebya gyimu birabye, ebyo ebibeerayo. Era ne gyimu, gyimu ekooya alako temukimanyi. Ekooya nnyo, muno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 m
najifunya uradde najifunya nejanja bisabanyi made muri worried bandi muradde nachi but I'm fine you okay na ye mwetekire nsonga za ntoma machi yali ye panka panka ati muzimu tugenda bawe ngesa police ku eh mubira bujumbira bazi wose mana